kasubira buli omu ali bulungi kamera nkola akulindemu omuntu bw'aba akola mulinde wadde ogamba kiwamma kansubire nti muli bulungi Shame Manja lyerinnya lyange neddira mutima omuyanja Ramadan Karim tugitwaliriza alhamdulillah embeera ekyali nnungi nnyo ddala era tusaba Allah tutwaliraawo Assalamu alaikum Hadija wadde ngenda kubuuza balabi Assalamu alaikum balabi baffe abalungi nge eddoboozi likendedde mu swawumu eddoboozi lyange lye nalina n'enjala tennuma musana gwe mungi Ndobozi likenderako buli lunaku. Ndobozi likendera buli lunaku simanyi lwaki oba omwezi bwegunagwera nga tukyakola. Kyaka ngenda koma okukola ku second week awo. Tuli ku first week. Ogenda wumulamuko. Ngenda wumulamuko. Mbadde nsaba yo leave produce. Ate ng'ogenda kukolera ddala mu maaso awo. Nga bunaku olina okukola akantu. Akantu kanfuukidde akantu. Nenga oli otya Hadija mashallah esibo nina okusiibululako abantu babeerawo ne banga banaye kahajati kafa akapya akalungi amatiri monna kajati kaffe kaalaala wasize bulungi wafunya kucha kusiibulukukirako aba Bubbles Beauty bakozeeko akasusu bulungi vitamin C babumpadde babulayo kimu kunfula brand ambassador bakufule brand ambassador Fully brand ambassador Bubbles Beauty. Naye abula banayenze seerabanga oba tukoye bukoyi kuba ati lwaki mbadde sitaddeko ssaawa. Obwedda aliwa? Wali wansi nga mulezi. Munaye nno wootobadde ebyatulwanya byazzeemu ne ŋŋamba mukwano sisobola kukulekerera. Tulikana kayimba ebyatulwanya bizzeemu muzeeyi mumugambe nti ebintu bizzeemu munnaffe omulungi kaalaala Zarina keeko byange neshaki bitewali kimu tamanyi sanja omubeerera n'omukolera buli kimu nakeera ku makya nakulaga amazima Asali tulaze mukazi waffe omupya wa mukyala waffe omupya naye bwe mulaba nga mbaleetedde mulamu wammwe omulala mubyogera mpola temunnenya essaawa zakusiibulukke South Africa kansooke nsiibulukke someddwa eno n'essenyiga nnemeddeko bannaye ku nsonga y'ekikikyo eddiini etugamba alhamdulillah etugamba alhamdulillah kiruma of course kiruma but sometimes all the children maybe Allah ina chantasa oba Allah ina chantekera mu maaso oba ki like you know eddiini y'obusiraamu ate ennaku zino engeri gye njirimu ennyo you start learning to accept things so it's alhamdulillah kasita omala okuyigaako oyo Zari nkyali sitaaka kukiri ekisoose onyiiga omanyi otandika okuvaamu awo otegeera nti onyiize naye ate olaba singa abakazi ffenna twalinga nalulungi singa ensi tutambulira bulungi singa twalinga Zari nga teweesiba ku muntu otambulirawo kuba tusuubiza essaawa yonna singa tuyiwa mu mulamu omulala ebigambo bibe bitono Zari ndi naawe ate ku Zari kwe siva wootuyiramu mulamu nze wentandikira okuwaana mulamu ate nze bannaye njagala nnyo by the way n'abakazi abalala balabire ku Nalulungi tubeere bold ng'ekintu bwe kigaana okita binene ebintu twazalibwa ne tutonde bwe tuteekebwa ku nsi kuno eno nga tetolina kweteekako pressure negwe n'obeera kasajja n'okabeerako omusajja n'akolaga nti takwagala n'akola byonna ebyekisiru Zaru wamulagira nti otandise okugira bugira bwoti awo waakuteera awo we tweyagala abakazi kati kano ka video nga yakeeganya omukulu yagambye ka video ako kakadde baagala mwonoonera relationship era abantu mufaaki ne Shakibu tewali musajja atasobola kwegaana bwenzi abasajja bonna ne bwomukwatirwa mu kikola weebati nga bonna bali butengo engoye ziri awo agamba hane simanyi kimbaddeko simanyi nakintembi ayinza n'okukukuba osooka owunge yeekwasa buli kimu bannaye abasajja beekaza Katerebe Shakibu byali mutugamba mbu simanyanga ka video kakadde ahabwe kaba kakadde kaliwo nga tebanayisanga ne Zaru
bakakomezaawo bukomye omwana wamulabyeko omupya namulabye nga senga asidi amutaddeyo nga bagamba mwana muto kambu muto wa ssomero wa institute ndowooza oba asoma ki naye Zari namwagadde teyalinze balala kwogera kati Zari ku myaka gyalimu nebyayiseemu ebya relationship wise kati bwe yatuuka tewakyali kipya kyonna ekijja mba muyina genda nakyo omutima yagugamba wegulemera awantu agulekawo ate okumanya nga twategeera Zari ne bwakeera ku mashanga alina gwafunye mulamu wafe omulala ne babeera naye wiiki naye nakeera ku mashana yamugjawo tukikkiriza kuba kati ekyo yakitumanyiiza teri awo gamba tegakyali mawulire atya ate bannaye akoza nene tubeera ka relationship ne tukaforcinga ne tukesa bane twoyo forcinga relationship waneeno tubeerenga era ze bwetandika datinga bwentyo ogenda kubanga Zari role model wange by them mitwa relationship nga seeguya seegoda wekijja nga kiganya ino bamu n'akasente nja kubeeramu nako kubeeramu nako ngenda kekuumisako kubanga ate oba toyinaamu kukumpisa oteeka kubaako nakasente bitambula bibiri utaba na mpisa na sente ow'empisa abeemu ne sente ow'empisa ne bw'otaba na sente ow'empisa ye ng'olina empisa ennungi ne bw'otaba na sente kuba osobola okumirwa akamanyiiro naye kati bw'oba toyina mpisa ng'olina mpisa mbi ku zino ze tutuddeko beeramu nnyo ne sente sente yigo zikola ng'omanyi ozinoonya kubanga tojja kumalako na mpisa zombi nga toyinaamu sente naye bannaaye Shakibu agenda kuba atukoza atya takikola takiddamu Shakibu tokiddamu ate nga yakikoze dda nedda bamuwaayiriza Shakibu yagaye bamuwaayiriza that is an old video people are circulating it bono ne relationship ye n'erinnya lye oyo gaya buildings brand ye asi yagibuildings Zari yamuzimbye lekera ekyo kintu nawe okimanyi bulungi nnyo ne Allah akulaba oli mu kisiibo Zari yayina brand ya Shakibu yonna kati mpazi nga Shakibu ayagala tugamba nti kati omwana bw'omuzaala n'atuuka yeetengerera n'omuta kati mpazi nga Zari atengeredde Shakibu kati amutuusiza watuuze kati Shakibu amuta akwate ku mwana omulala ayagala kufuuka prodigal son naye nkulayira Shakibu ogenda kukomawo nga prodigal son bwe yakomawo kikyo oli mukolimira Shakibu kuba byonna byali Zari yabimukoledde yamutulaze amututte ku Netflix shows ate nalabyeko omukulu Badi ng'agamba nti kayinza okuba nga kabadika naye Ramadhan eno Zari simanyi kye basobola okulimba ani gwe walabye agamba anti Bad Black ngamba tekava akabadika show ka season empya ejja ekisoboka nakyo kisobokera nakyo tukibuusa nnyo maaso kisobokera ddala nga beerwani bannaye nga beeragwa omukwano mu season eri eyawa nengaba bannaye nga buli wodda bannaye Zari for Shakib buli wodda internet Zari for nga tunatana bakubira bipande Zari for Shakib Zari for Shakib bannaye relationship enenze tegenda kunnoma nali saagisiimu enki eyo relationship eriwa naye feyo ina akamanyiiro kakati kyembuuza nga gwe basiima eyiyerwa gye baba basiima nze yange sinnatuusa naye tonatuuka gitulaga lwaki nasiima nnyo gundi kapo ya Zari ne Diamond gye wali wayagala kati eno tewagisiima bulungi lwaki era banna oba Zari mwagala bwagazi sagala like abeere n'omuntu ng'alinga mu degrading oyagala abeere n'omuntu ng'olaba amu ekitiibwa kye ng'amu ekitiibwa kye ng'amugjamu nga bonna beetegeera but saamusiima omuvubuka kino tewakisiima saakyagala bulungi era singa kisoboka bannaaye anti ne muddamu ne tufosinga relationship eriwa eya taata w'abaana ow'e Tanzania nedda mukwano bannaye yali ennyumiranga buli kaseera mbakeberako Zari ng'oba followinga olabe bataddeyo kaki nga beekwata ku mukono mba mpulira nga famire ninga girimu akati amanyi thadduwiira ate nze mbeera nnyo thadduwiira mu relationship z'abantu awo wesiva kubanga gwoba oli ebirungi buli kaseera babeera balowooza ku gwe thadduwiira waffe bwe bakweyisa ddota bwe bakweyisa kawala kafe akalungi kumba oli thadduwiira wowiring bannaye relationship n'etambula era naye njagala nnyo mbeere thaddu bannaye nandi balinye ne ku mitwe ngandi thadduwiira relationship ya Diamond ne Zari kalwaki obeera mweno eya Shakibu
tosobola kubeera mu third wheel relationship gy'otaasiima era obeerawo ebigambo by'ozzazaayo naye yalina byakola byesaagala ng'ozuzaziza oluganda era paka we baawukana wali ojja laba ng'ojja bazunzizaako omugambo kubaawukanya nga tebannaba nakutuusa so kati goli faani wa Zali nnyo era bwe yavuddeyo n'agamba bula bannaaye nga nesenyiga nnemeddeko n'agamba bula kaŋŋende nsiibulukuke engamba anti akoze atya tekimulumyemu naya yabimanyiira otuuka nga ati buleke kya bulijjo kati Zali nga kya bulijjo abantu abakafuna ati break esooka n'odda mu yookubiri naye abantu bafunye ati break ziri mu nnya ng'era tukyamusanga akyakabira ati break okimanyi waliwo abantu abadde n'ati break nga 10 mu bulamu kati yaba akyakabira ati break eziba tezikyali ati break bakyamenya ki kati kankubuulire olaba guno omutima gwaffe ne bw'oba wakava mu relationship leero ne wabaawo ate aleeta omukwano omupya omutima guba mupya nnyo guba mulala gwezimba guli weebati omutima gulinga gundi kibumba guddamu ne gwezimba n'obeera nga atamenyekangako yadde atavaako katono n'otandika buto n'otandikirawo we wakomye abantu buli omu n'atandika okwebuuza kikyo ngo glowing afei nga balowooza Bubbles Beauty kale ne Bubbles Beauty abakwongeramu naye ki ng'oli wali eri ku mutima mupya ka relationship kapya makwano wookaviiramu bwoti n'oddayo n'osiiwuka nga n'ekizigo kya Bubbles Beauty okiteekako tekyakukwata bw'obeera mu ati break nga yakakutuukako bwebati ne bweweesiika ebizigo ebibe wabula ngenda kuva ku motoka ya Jalia Jalia alina empisa emyezi esembayo omukazi oyo atuwaate emotoka nga ate bwatuweerako n'amateeka Jalia n'apa emotoka n'agijjako switch nga ndi n'abaana gwe kyoli okirabye nezikira mu kkubo wakati wa nga tuli awo akanyigira ddala nekastopinga nga yingirite lwaki ngamba nakusasudde lwaki ompimira obudde naye ate kati gwe weereetedde ebizibu lwaki okozesa motoka ya Jali lwate nina omulala ayinza okupa emotoka tobamanyi abalina emmotoka ezakabi laba ono genda mu ba Alika Rentals balina emmotoka eza luxury ezakabi eza buli mutindo gw'omanyi nga swaga lyereere balina jipu balina BMW balina Audi buli mmotoka gy'omanyi ey'ebbeeyi bazirina ate ku miwendo egyawansi sawo sonde zepajali asofune emotoka osobolera ddala nga tofunye na bizibu n'abo bantu mukwano mponye Jali Alika Rentals basangibwa ku 309 Slade Street, Dracut, Boston, Massachusetts. Bakubireko ku 978-852-277-98. Alika Rentals. Rent, explore, experience. nyonya webati kibate kikyakwata kyate kikyakola kati anti Zari subira nti acha tebandina mumenya mutima yatuuka ndowooza n'agamba kati naako wabukoyi lala kiganye kankive tekikyakola I've seen someone else kigaano naye ovanga ku muntu ese banaye simaye mwami wangu omulungi taata newe siba ku muntu nobeeraawo oli ku lusajja lukuzunza lukuzena banaye nedda Nambwa bamuwadde ekyapa kye bamuwadde ennyumba bagenda bamuwadde ettaka egayaza ne bamuweerako balina omuzimbira ennyumba abadde bagizimbe mu wiiki 2 ebenga ewedde naye gwe namba nyumba ya wiiki 2 yali simanyi wadde agirowoozezzaako atya anti watukoze nambwa ayo n'amalirizaawo n'agamba emmotoka bagiddaabirize bagimuddize wadde omukulu yagigula child support yeetaaga child support naye nga tuze mu byaddala kyakasona yali ayagala nambwa bonna bendaba bonna bayika bakyeyagala ati nze njagala beewase munange ndiso n'ekisuna ne bamuddiza kalinaaye so nambwayo ayina ekyapa egayaza $5 million n'ennyumba gye balina okumuzimbirako wafi 70 million kansubire kalina givaamu ennyumba ewedde kalina yapostinze akanagamba akyaliyo mu kalina naye bannaye ate nambwayo yazibudde abakazi bangi nambwayo yazibudde ekintu kya nambwayo kirage buli mukazi nti ng'oli mulaavu olina okuba ng'omanyi nti ninawe erinnya lyange liriko wa nze kati nali simanyi oba nambwayo yaliko n'omunene nva mulaba kati mu kabiri waliwo olugambo lwakajja feeyi luyisikamu ku kamera kati bate luyisikamu luyisikamu lindako mmala obbuuza wano olutuufu bannayo omuntu obeera mu relationship wenna neekukoza wenna n'osiiwuka n'ogaana eki kino kyendiko
Banna relationship ze Kampala wanene. Waliwo omunene gwe bangambye yabadde mu Lugondi. Behind ngojjeko Haji Ketti waliwo omunene mu government yabibaddemu n'ateekayo Haji. Luno olugambo luno lwakajja. Kuba kitojjukira we nakubuza ekyo ne ngamba Haji yayingiddemu atya. Kati bangaye wuuno omunene wuuno erinnya. Omulabi yafuniramu ogwo. Kyembuuziza olugambo wano. Omanyi ono omwana ampa olugambo ono. Oyo. Ate olugambo lwe luba lutuufu. Lwonna olugambo lwe luba lutuufu kati olaba. Kati mubuuzizza. Nekyaka yabadde ku side eri. Nze simanyi munnange but bwe kyonna kyonna kyekyabadde kyonna njagala abakazi tuyigire ku Nambwayo. Njagala ojjawo kino eno. Like I want to clarify on this. Timu ya side ya Nambwayo gamba be bawangudde. Timu ya side ya Suna Ben gamba be bawangudde. Kati no omanyi kati Miaz nga Shamim njagala kweyogerera. Nali njagala Nambwayo afune obwenkanya. What go wabirimu from the beginning? From the beginning kuva byatandika. Nali njagala nnyo afune obwenkanya. Okitegedde baleme. Ndavuddeyo nti nasigadde wano basigadde. Kubeera namugamba ne mugamba Nambwayo olaba ne baba kuwaddewa for as long as okoze eki because bwaba yakukyayi aba akukyayi. Kali neno gibeeramu nga toyinaamu mirembe naye usinga batuwa awantu wonna naye balina tuwa awantu wonna nga tuli wano okitegedde so mu byonna byonna kyendi omusanyufu nakyo ti Nambwayo taviiriddeemu okitegedde ekiruma kyonna ffeeyi kubanga ofumbye mu bufumbo oba n'okola n'omuntu ekintu n'akwefuulira gwe n'ogenda nga tolina ky'olina abakazi bonna tebandirumiddwa abasajja kubakyawa naye bw'aba amufumye mu maka ge baazimba bonna at least amugamba omanyi twagazimba ffenna nga gali worth miliyoni 2 kwata miliyoni 10 genda ofune w'obeera nange ndeka nkukooye because omusajja alina okukyawa kya bulijjo kiri nnomo because naye muntu aba akukooye abadde akulaba okuva January mpaka December n'akulaba omwaka ogusooka n'akulaba omwaka ogwokubiri n'akulaba omwaka ogwokusatu n'akulaba emyaka 10 separation wano mwenna buli omu atadde munne buli omu omusajja akugambye nkukooye gwe ne woba omwesibako naye wano mu kkuta awo wenjagala awo tonta kugenda nga bwe najja because na contribution gye ntaddewo naddala nga amako galinamu abaana oshegeera mu baana at least naye era time gy'obeera omumali bwe tuba tuguzeeyo bupoloti oba 2 oba 3 oba 5 nga wendi nga na contribution ne bweba nateekako nusu 10 nkwatira akapoloti ne bwe kaba kamu ku bupoloti buna neme kugenda nange tandikira ku 0 kuba omanye emyaka 10 gy'omala mu bufumbo obwo oba omwaka 2 odde emabega okuddamu okureset atoddemu weetereeze otandika okugamba kati obulamu tebulimu musajja kati obulamu buli bwange nzekka nga nina okwebeereramu naye kaakati emyaka gino 2 gyonna gy'obadde oyonoonye ng'olina omusajja yakusasudde ki bwe muba mulina kye mwagatta ne mukola bw'aba ayagala akuggyemu n'enkalu oba akuwe nga bwe balaba bakoze Nambwayo so nze ng'omuntu njagala okukongratulatinga timu Nambwayo nti omukyala teyaviiriddemu awo yes for not giving up ndabe abagamba kati bannange timu Nambwayo bali tuli mu nseko tuli mu mazina tuli mu mazina maganda tuli mu kuba mbeekuulo tuli bulala buli video gya postinga ne Kasimayiro akanene gwomanyi ne bakwata nga diri worth miliyoni 5 basajja bagenda kuzimbira repairing damage atenga kuli ne child supporting ate ng'olina mugumu nti n'omwana siwebweru mwana wa musajja ate Nambwayo njagala ozaaleyo omwana omulala mu famire si kirungi zaala mwana omu mu kika naye shimanyi tuyinza okuba nga twogera waneeno ng'abantu bakyeyagala nga batuzanyira nze byenjagala saagala azaaleyo mwana omu si kirungi zaala mwana omu mu kika Nambwayo kirowoozeeko sister you can still okiraba kati omwana kuba ennyumba eyo yonna gye bagenda ozimba miliyoni 7 Nambwayo yagambye mu statement ye mbunze ne bwenzaaliramu omwana atali wa mukulu ennyumba yange anti kyeŋŋamba abaana ab'ekika yandiyongeddeyo omwana omu mu kika kiri abaana ne babeera babiri basobole okuzannya nga bonna bayita taata okitegedde nga bonna baga taata waffe taata waffe kati waddembe okukola ekya naye asooka amwongereyoko omwana omu kimugwana
omukulu nambwa you can think about it olubuto luno lwatuuka ne lubula naye nga nambwa tavanga yogamba abantu nti ali lubuto batema kitemi aladayo Uganda asobola okutema batema kitemi naye nga nze nambwa kyenkusaba bino byonna biwedde as of now you're growing wafunye program empya ku TV kwegamba kati aweebako otwo ne tujja kirowoozeeko kyokuzaalirayo taata eyo tevaako nedda nsaba akirowoozeeko ekyokuzaalira omukulu omwana asobola okuba nga akirowoozaako njagala akirowoozeeko ng'eri bapikaapikamu nnyo manyi kati waliwo n'abo abeereeta musimanya nga Equity for Men nze sibalinaako buzibu abo abantu naye engeri ebintu gye bakolamu ebintu balinga abaagala okusindikiriza omukazi wansi omukazi ave mu bufumbo nga talina kantu konna kaalina mutulugunye omukazi fine woman emancipation yajja ate n'ekintu kigenze nnyo mu maaso naye kati abasajja namwe mulekera oteekamu nnyo akajanja nedda abasajja balina ekintu kye badde batandise nga baagala kugoba bugobi mukazi agende nga bwe yajja agende ng'ambwa kati waliwo bano tuyina bannamwandu kati abo banfiiriddwa musajja wange bamulamu bakiyingiddemu baagala mugoba bamufulumya nga bwe yajja kati waliwo eyazze gyendi baawe yakafa Haji ayinamu omwana omu omusajja muddami yaleka awaddeko omwana obuyumba bubiri naye nabo babumulemesa kati ebyo bwe tubiyingiramu bwe biti abantu ne balowooza nti nno tulina ebigendererwa naye tetulina bigendererwa byonna okulaba omukazi ayina gwe yateeka amaanyi ge ayina n'omwana nga ne muddami ebbaawe afudde amutaddemu olw'okuba abalamu bo tebakusiima bakufulumye ng'embwa kyova olaba ennaku zino baawa bw'aba akuwa mu bigambo awandiike bw'akugamba nti hani olaba nkwagala nnyo amahale go nkuwadde ennyumba ebusiika hani kwagala nnyo nkuwadde ennyumba ebusiika era ekyapa kyange ekyebusiika ekibadde mu mannya gange gundi ne gundi nga kyusiza ne ngateeka mu mannya ga Shamim Mayanja mukyala wange omulungi ne muwala we Feyi naye amukuumangako beyagalire mu ttaka lino mukwano omusajja nateekako nze omwami w'omulungi nga wooli obeere mugumu bino ebyokubeera mu maka g'abasajja bino wammanga abakazi bangi bali eyo muli mu polygamous families buli omu bamuzimbira ennyumba mukumuzimbira ennyumba otudde mu nnyumba y'omusajja tolina kawandiiko konna kooliko abasajja ennaku zino beerabira baba babbize tebakyakola malaame mujjukiza abasajja okukola amalaame nedda munaye katolaba tebakyakola malaame naye bye bimenyabonya omusajja ate abazaalazaala ebweru simanyanga nkola eddamu oyagala kunzita nedda eddame ne mu ddiini naffe kati ffenna olaba ne boba oguzeeyo kana akagoye okola eddame n'ogamba nina obugoye bwange bwe buti tukola eddame abaalaba otaddewo obuto obutabudde buli mu kikopo mugambe ennyofe nze nkugamba okola eddaame naddala nga waliwo ebyobugagga kubanga ate eddame lirina okukyuka buli ssaawa kabugagga kapya kooleeta buli famire etegeera erina okuba ne looya yes buli famire era nambwayo omulaba nambwayo amagezi gadde gamwesera nga gatokota butokosi nga gatokota butokosa kakawola kategeera era njagala okutegeeza nambwayo abakyala bangi boolabudde ate nabakiikiridde bulungi ate abakyala obakiikiridde bulungi we are proud of you bambi waliwo omukazi azze n'agamba bannaye singa nambwayo kye yakola singa kye nakola singa siri Saudi gyembo naabo singa tali Saudi abantu bali ku byeyo kwekiriranya bonna baali ba musajja ate ayinza nokwata mukyamuwayo yadde akantu yadde n'akantu yadde n'akamu mu busungu obwo bungi nga bafunye abakazi abalala akugoba n'akuggyako ennyumba nga go wasombanga n'amabulooka batandike omusingi omukazi ayinza okuba tataddemu yadde 10 naye miya fakiti nti no yabeerawo n'asomba bulooka n'asupervising abazimba n'atandika okuyana waliwo abakazi be bayingiza amayumba mukyala Kamaali bye yakolanga waliwo abakazi abayingira ago amayumba nga tegalimu nabatekamu obukutiya ennyumba ne bagimalirizanga mwali ne bagimufulumya yabagimaliriza kankubuulira omusajja asobola okumala nze nyina wonna nalaba omusajja yamala mu nnyumba ye ngalimu ebisenge 12 ngeri awo eringa kigundi kifulukwa nafuna omukazi n'amuwasa ne bamala naye emyaka 5 mu myaka 2 ennyumba yali ewedde nga matirivu then awo aboogezi ku kyalo ne balyoka ne bajja bannayo omukazi ayagala kubba musajja biki abaana musajja ne balyoka n'atandika okugamba mwagala kubba taata waffe ate kasita omukazi omusajja abeeramu n'abaana be wasangamu akamanyo ne katandika kyova olaba omuntu yenna ayingira polygamous families
oba nosanga omusajja nga alina abaana bw'aba kuwa ebintu byabikuwe ng'abikuwa nga bibyo naawe kikuyambeko obutatunulira byalekedde baana be because bw'aba alina abaana be nga naawe wayingira mu bufumbo buno ng'okimanyi mulimu abaana beta bakuwa ebibyo mu buwandiike n'abaana bo ate abasajja ensobi era be bagikola abasajja balimba omusajja bayita ekizibu nnyo omusajja okumufunawo kati waneeno mama n'ogamba kino kati ngenze mu bufumbo obulala omusajja asobola okugamba nti ninayo abaana babiri ng'alina abaana 14 ng'ayina abaana 14 nga bonna bakulu nga n'omukulu ali mu myaka ngaana naye n'otandika okwereega n'abaana abo abakulu kati ekyo ekintu ekitegeera already oli mufumbo wa mpeta nga mwagenda mutambuza obufumbo omumaze n'emyezi ndowooza nga mukaaga ng'akyato kyalina gyodda tokyalina kyakukola naye kugumikiriza buyisa bw'abaana ne balyoka bakulaga nagisi ne balyoka bamanyiira gwe bw'ofumba emmere bw'ogibatwalira we bagiyiwa ate ekyo tekisobola kukola ku nze waliwo wekyakolako nga nfumba emmere nengibatwalira makanga olaba nga wetukolera nga buzigo buli bwe bato nga main house nga lwaki mbafumbira abantu abakulu ng'afumba emmere nga y'abantu 3 lwaki yali wa hoteri nedda munaye bufumba abakazi olumu mukoleeko kye musobola waliwo abakazi abalina empisa ennungi nga baabakuza bwe bato kaziba mpisa nnungi aba tamanyi kyayagala butamanya kyayagala ayina aba ali ku scripti ajjukira omusajja aba yamuwasa kati buno obufumbo totandika bintu naye byakisiru ofumbira abantu 3 mmere oli wa hoteri omukazi ajja mu maka nga bamaze baba bakulaba kutuza agamba omusajja olina mufumbira abaana bonna bakola we bati omukazi ng'afumba emmere n'agitwalira we bati mu buzigo bw'abaana agenda okera kasasiro yonna nga mmere ye mutu agitambuza nga bano abatambuza emmere yali driver wa mmere bakazi olumu mukoleeko ebintu bye musobola bannange omusajja n'amugamba lekera okuwa abaana emmere abakazi bakoleko ebintu bye basobola ako kajanja bwe bati bwe papo ne batandika bannayo omusajja omukazi ayononye taata affe tatukyalya kamere mu nnyumba muno naye ate olaba natandika okusomesa abakazi naddala ng'oyingidde obufumbo buli polygamasi ekirala ng'oyingidde obufumbo ng'osanzeemu abaana ate abakulu bw'oyingidde obufumbo n'obusangamu abaana omusajja n'omusanga alina abaana be kolako ky'osobodde omanyi abakazi muyina akajanja omukazi ayingira wuliriza omukazi ayingira bw'omanya wano mu courtship manya nti omusajja alina abaana mukyogereko omanye woolina okukoma ku baana b'omusajja kubanga aliwo akajanja kano akagira abaana munange n'otandika n'obaagala n'okusinga bwe weeyagala kati abaana bano we batandika empisa omusajja anaakwagala ajja kwagala bannange mulekerawo ebintu by'ekisiru abaana baagale because abaana tebalina musango okitegedde baagale era obeere maama omulungi naye bwe bakulaga omutima omubi balaga omutima omubi taata asalewo buli omu amanyi abeere ne leniye kyekyo ekizibu ky'okukuwasa feeyi ku myaka gy'oliko ne bakuteeka ewali abaana abakulu taata akuteeka awantu wonoowulirira emirembe omwami wo because basa kuteeka mu baana bewenkana nabo n'olowooza nti bagenda kukuwa ekitiibwa ne bw'onoobaagala emirundi emeka abakazi bayingira ddala obufumbo nga mulimu abaana omusajja n'abulwa ddala ekyokusalawo n'agamba kati mukazi wange amweguyabira totawaana zati nkugamba bane baabenkana nange nti olaba hani bino wammanga sigenda kusobola kubeera n'abantu bakulu mu nnyumba kyekisooka okyakubiri nanti wuliriza abaana be bwemba n'abeera nawo gano amateeka gakola ndi mukazi wo wano okitegedde abo abaana baana bange anti kati mba nnyaabwe oba munsinga obukulu oba temunsinga bukulu mba maama wammwe bino wammanga ne tubiteekawo buli omu afune waakoma nze ndi mukyalawo abo baana baffe bafune tuteekewo ki layini webasobola okumbuzaako tusobola okunyumyako batuyina wano wesaagala tukole ki tusukke era singa akamanyiro kaabe kasukka n'empulya nga sikyasobola kiteekinga in nja kugamba tukyogereko either nze onfunira wembeera abaana bo basigale mu maka gaabwe naye ng'ensobi gyosooka ng'obutakola gwe kuyingira amaka nga mwalimu maama nga waliwo n'abaana amaka go gaba g'abaana bano mama abwe wadde yakola ki ne bw'aba yafa ekirungi kya byonna ky'osobola okusaba genda ati si bakupangisirize kuba abo abaana tekiri bavaamu nti ennyumba ya nnyaabwe buli bw'onoogirako bonna bw'onooleeta asiiga bannange munsiigireko eddirisa eri oba amanyi gye yava ennyumba eyo teyalinawo nga maama akuba omusingi ogusooka omusiri oyo awo dalinze bagire bati
akakamanyiro ne kajja at least bakutwale mu muzigo naawe okole ebyo byozimba eyiyo kubanga ene ennyumba gye bakuleesemu omukazi oba yanoba mulimu abaana ennyumba baba bamanyi ya maama waabwe ate kati bw'aba yanoba nga akyawuliziganya n'abaana be mu maka mukwano obeera nga ali mu kkomera anti abaana buli ssaawa baba bagamba nnyabwe mwenno mufube okulaba nti omukazi oyo tabatwalako ennyumba zaaleyooko omwana omu omulenzi anti mumulabe nti yazadde mu kifeeko ekyo mu bufumbo bwonna obulimu abaana bawo yalina okubeereramu bawo yalina okubeereramu ekisooka n'atuuza abaana be n'abalaga nti bannange no mukyala wange mumuwe ekitiibwa ebyo ne bw'oyagala ennyo omusajja n'akwagala ennyo oba wamuloga ago sitekakyali mawulire wano omusajja bw'akwagala ennyo aba wamuloga oba oba wamuwasa ebyo bibiri gwoba wawasa omusajja wakwagala ennyo oba wamuwasa oba oba wamuloga omanyi Africa abaddugavu tulina ekintu muli nti tetukkiririza mulaavu ate tetukkiriza nti waliyo abantu abasobola okwagala abantu ebyaddala kati wasanga nga omusajja ali akutte ensawo y'omukyala laba eddogo baaloga kino ne bakirekamu kasala kkubo omusajja bw'ajja ne mukyala eko omusajja n'akwatagana ne mukazi we babagabule batandika ambulance kyase kirabanga omusajja yeeyisanga bakazi omusajja lwakitatula n'alya emmere se batugabudde ate woba tofukamira ng'omubuuza omulabye omukazi azze n'amuwa bwihaaga nefe nobudda tuli wano n'omusajja tamubuuzizza takoze eki naye omukazi oyo nga talina mpisa abaddugavu tebakkirizangako nti true love gyeri buli gwe balaba ng'alinga bali mu laavu beeyagala ebyaddala nga gamba dogoba mukazi amusinga ssente musajja wattu talina kyasobola kwesalirawo byebyo ebiboozi kati kyenkugamba baawo alina okukuyambako ku famire ye n'akuyambako ne ku baana b'oba osanze mu maka so omusajja yenna tasobola kudifendinga mu famire ye aba takwagala kubanga nze feyi kankubuulyeko mu byonna kankwireko omusajja asobola okwagala nakwagala natuuka mu famire ye ne bamukutamya nga ne bw'ayogera kino eno talina kyakyayogera ne bw'asalawo kugamba nti nno oba kati mukyala wange akoze bw'ati byonna nga balaba nagisi naye ng'agezezaako okuwolereza ng'agezezaako n'okwagala kati kankuyigiriza ekintu kimu omusajja akwagala buli kye boogera ewammwe kiyinza n'obutakutuukako anti akitemera wali muve ku mukazi wange akwogerako obubi gwakyawa awo nga famire naye etandikwa mu mukyawa nga batandikwa mu be bamanyi era omusajja ogenda okulaba nga ga famire yange nagikoowa ku lulwo kati ye nga gwe newaabwe tokyawoza mu kuziika esawa gamba hani ojja kujja ku 8 baziika 10 nakugamba hani funa wootuula n'otuula n'akuleetera emmere mama ngoba ekika kyonna kiba kigenze kwetikka gwe kankubulyako ekika ky'omusajja okivangako bbaawo akwagala kyekikulu kuba abo obalaba babayita nampawengwa bamulamu bannazaala basezaala baani babayita nampawengwa omupya gwe baleeta gwe baaniriza nga mukwano gwange yagenda mulumbe ne bawa abalala bonna okusula ye n'asula mu ddiiro owasuze dda mu ddiiro bamulamu we bakutijjisa naye nga baakukooye osula mu ddiiro nga buli omu ali buli kye baali bakunyumirizaako bwaba yali akugozeeko ka bulawuzi n'akanyumya bw'oba wali badde anyumyanga ku muganda waffe ng'alinga biki tobakolangako mukwano guyitiridde bw'obasanga bawe ekitiibwa kyabwe babuuzeeko lwe babuuza tokyala tobakyalya toloopa muganda waabwe gye bali iye tomuloopa because oli muganda waabwe tebasobola mumukyawa mama waliwo abakwatagana kabaka tewaliyo bakwatagana ku kajanja bakulimba waliwo abakwatagana ne babeera bamukwano ate nga baluddewo n'emyaka nga bakwatagana tebaliyo bonna babulimba berimba bonna beekonya balinda lwe betta balinda lwe bagenda kwetta kati gwe tokkiririza mu kino ekintu nti nno famire y'omusajja n'omukazi basobola okukwatagana kajanja k'abakazi nze basi kulinaako buzibu nga mulamu wange era tusobola okwesanga bwe twesanze ne tunyumyamu n'okubuuzako bizinesi zo zigenda zitya abaana bali batya ki ekitambula awo naye toyinza kunsanga nga tenda kukyalidde ninayo olunaku lwe nakukyalidde ewa muganda waabwe kajanja omwami wo yayina ositula abaana obatwala ewa ssenga waabwe senga akima abaana
senga kima abaana. Senga bwaba akusinga obukulu. Senga kima abaana. Omwami atwala abaana wa senga. Kajja sibaginize ndi mu bufumbo kujini myaka gye nnyina senga w'abaana ali myaka nga namazima dalanga ngamba senga afuna omuntu yenna gwatuma kima abaana. Kano bino wammanga bw'otwala abaana oba olina obbalinda. Otandika onnyumya by'otandinyumiza omumwa guno mubi. Gwe feeyi byenkugamba nze ndi muntu mukulu. Kati kankubulyeko nze sikugambye bulungi nnyo balamu bange mba sibalinaako ki. Naye nkugambye nina limiti. Nati waliwo n'abalamu abalala nga tebalinaako like mwe bakyala nga tebabenako naye tewaliwo n'abakyala abateekawo embeera. Weebali bangi nnyo nga bamanyira balamu baabwe. Era oyo omukazi aba musiru nnyo avuma mulamu because oyo mulamu waliwo bitagenda kyuka. Oyo tagenda kusizinga kuba muganda wa bbaawo. Okitegedde kyenkugamba. Nze obuzibu bwange buli bumu. Nze sikugambye nti era siwagira mukazi asojja mulamu we. Mulamu bw'aba talina kyakkoze talina kye yali akugambyeko. Bakukutwala butwazi ne bakwanjayo ne bakugamba ne bagamba ono mukyala wange oyo sister wange. Gwe ng'omukazi ky'olina okukola muwe respect ye nga mulamu wo. Naye byeŋŋamba keeka n'akajanja kawulirize. Friday tugende wa mulamu Nesula. Eyo gye tugenda okusula n'osulayo Saturday akajanja katandise. Akajanja katandise. Ogenda tandika ologeya bbaawo. Jukira gogeya bbaawo naye yo oli ogeya muganda gwe yakula naye musaayi gwe. N'omwogerako birungi byokka. Kizibu ku mimwa gy'abakazi. Kizibu. Abakazi ku mimwa gyammwe gye mulina n'ebigambo bye mutakweka ebyo. Kifundako nga togenze kyali ya famire ya musajja because kankubuulireko teri kiruma muganda wa muntu. Nga kutuula awo ng'oli mu kunyumya ku muganda we. Kyokka golowooza onyumiza mukazi munna akukwatibwa ekisa. Ate waliwo baganda b'abasajja nabo abatunyumiza ebyamadipu ebya muganda we ne byakola. Toddamu. Tomuddamu. Era bwakuya n'agamba oyo nno mumanyi waliwo ebintu byasobola okujja n'akugamba simanyi aboggoka akyaboggoka oyo n'omugamba ye aboggola naye twabimanyiira kati nagaye kale naye kizokke kati nga balina obuze bwe bamumanyimu oba ne bajja ne bakugamba oyo simanyi akyabeerawo yekka okitegere nga mulimu emize gye bamumanyi nga si mibi ojje kugamba naye mulamu wajja n'atandika okugamba oyo nno yasooka ku Betty naye beeremeddemu ne Betty anti buli otugenda mukyala ajja na Betty ekyo sikitegeera aba ayagala oveeyo kuba kati gwe muganda oli muganda wo kyogamba toyagala muganda wo lwaki obole tabangako mukwano guli musaayi gwe nze mulamu wange ajja n'aŋŋamba nti mulamu wange yenna asobola okujja n'aŋŋamba nti Shamimu omwami we yazze ne gundi mu dduwa mu kyalo tetwakulabye maama twalabye mugole gwoba ekisiraani ate nze goba wakoowa aba akugamba ogende abafamile baba amutumye akugobe onyumiza otya muganda obwe yaleese omukazi omulala mulungi ate bwamugeya obi namugamba naye yazze ne ka Betty naye banaye kali akawala kawunya tekana era abatakwagala kyekyo ekintu ekisembe ky'oyinza okugamba mulamu wo because oba ogeya muganda lwaki oba oŋŋamba nti muganda wabadde ayenda toŋŋamba nja kwezuulira tukole kyo omusajja tayina kisa kyonna kyabandika aba agamba kanti mugamba agende nedda mwe mwagala kwawukanya bwawukanya relationship gundi between mwe abakazi b'ewaka ne bamulamu nze mulamu wange yenna simulinaako buzibu naye gye bali bayitirivu nno bayitirivu naye abo balaba abayitirivu be baba bateekawo akakuubo ng'era bw'omukubira bw'oti n'otandika mulamu munnange mbadde nsaba kwogerako genda ewa maama kubanga ye wallahi nagamba omanyi kubira maama lwaki akikugamba tayagala kusalira muganda we musanga ate naawe oli mukazi munne tayagala kuvaamu oyinza okuba byogenda omugamba abadde already abimanyiko nti muganda we gyemiza agikola ki agikola kaakati gwe naye omutadde mu kattu ava atya muganda we kyakubiri ayinza okuba muntu nga wakisa obanga muntu wa ddiini ku mutima ng'obulamu bwe tebulimba kati ye akuveemu atya ggwe ng'oyinza n'okuba nekyomubuuzaako nga bwogambye nti ekituufu omuwala bamuleese mu dduwa waliwo eyabikugambye kati ate mu balamu bonna gw'olaba akusanga n'akwanguyira ye mulamu feeyi omukubira omugamba mulamu feeyi ekituufu munnange bangambye gundi yajja ne gundi mu dduwa kati gw'okole ki feeyi nkole ki muganda wange muveemu omugamba munnaye yajja naye nange saakyagala era nze nsobola kugamba bulungi nnyo olaba badde nsaba okubireko maama naye ensonga zigumiikirize
saagala nnyo kuwa budde kubanga lwansonga kati kankubulireko laba abakazi bazibu nnyo naddala kati nga nzize ku saidi y'abamulamu abakazi bano baganda baffe bawasa bazibu omala okutuula bulungi n'omuyita n'omugamba nsangeeka n'omugamba kiki n'akunnyonnyola munanga Abudu bagambye bwe mwabadde muduwa ya muzeeyi yazze neffeeyi nga beetala nofeera nasana mu kisenge kya maama naye nga maama lwaki yandibadde amusiza mu kisenge maama nze gwe bayanjwa nenziya nenkola emirimu n'omugamba olaba yazze naye oyo omuwala talina gy'amutwala oyo omuwala era naye wamusangawo bw'atyo bw'aba naye bw'aba yawasa ggwe kitegeerekeka naye oyo bw'atyo Abudu bw'atyo Abudu obwenzi bumulemeddemu simanyi lwaki ate nga zze tukimubuulirira bwe muddamu ne mwesootinga n'Abuduwo otuloga kale mulamu Shamimu yaŋŋamba nti obwenzi gwe bw'otyo naye lwaki teweddako n'ova mu bwenzi nekikuwaayo okimanyi nti nno muganda wajja n'agamba gwe mu bantu bonna sigo yandimba ddandyamu olukwe kati kama teri buzibu nga bwakwasaganya mukazi wa muganda wo nga bayina obutakkaanya ate era teri buzibu feyinza omanyi lwaki njagala nnyo bamulamu tubateekewo leeni baganda baffe baganda baabalenzi tuteekewo leeni era naffe abakyala tuteekewo leeni lwaki era bwe mubeera ennyo ab'omukwano ne mulamu nga bw'omanyi eby'abakazi bwe mufuna era obutakkaanya muteeka bbaawa mwe muddayirema kati bbaawo n'atandika nsigale ku saidi ya mukyala wange nsigale ku saidi ya muganda wange kati n'atandika okugamba bwe nva mu muganda wange maama n'amuddawa kati n'atunya mukazi wa mwagala nnyo muveemu ate kati omusajja mumutadde muddayirema kyokka mubadde buli kivulu muli mwenna we mudde eno mwenna omanyi n'omukubirako waayo endala byakagoye kopo sinze kampa emuuko nkamba kati olwo mwekyaye omusajja mumutadde mu dailema kuba friendship yammwe ate affecting relationship eriwe ey'amaanyi mujje mutalowoozezaako kitegeera ekyandibadde ekirungi okukolebwa bw'ofumbirwa mu maka g'abantu balamu bo bawe ekitiibwa bannazala bawe ekitiibwa naye funa wookoma ku bo tonyumiza maama wa muvubuka ebyo bya friendly byo beera friendly kyenkugamba naye funa oba omanyi kyenkugamba Faith funa wookoma tonyumiza maama wa mulenzi insobi za mutabani we oba mukazi mubi because oli yennyina ya muzaala gw'osuubira maama alina okuva mu mwana we ayinza n'okuba ensobi z'omugamba azimanyi azigezezzaako okuva mutabani we byeyamuzaala ziganye kati yo oyagala kugambe ki oyagala akeere ku makya yefuulire mutabani we amugambe mwana wange enviira genda bamuleetedde omukazi omulala ayina omwaniriza musajja amugamba maama mukyala wange oyo gwenkuleetedde yoyo kati ebyo bye muli ne Fatuma ba muli ba mukwano ne Fatuma mwe mumanyi nze Fatuma wo bajja wano tebinkwata kola nabanzijano ne Shamimu wange tebigenda kunze byange tebigenda kukola maama n'agamba ye banna kati n'atandika okugamba Fatuma munnaye leero ajja naye ajja ne mukyala we Fatuma badde nsaba gojja enkya jjukira maama ono asigazza omukwano gwe yakwagala ng'omwana oyo maama omulungi si yo banazaala bali kuba banazaala balungi gye bali banazaala balungi gye bali nga balungi nnyo wallahi nga ne bw'oba n'obufumbo bwakulema n'obuvaamu nazaala era yakyeteekamu mu ssiru yakyeteekamu mu ssiru just nazaala wo olina okumanya nti si nnyoko bwe buzibu bwe mukola era tali ba maama wo ne bw'ali kwagala ennyo tali kwagala kusinga mutabani we nazaala wo aba maama akuzaalira abajjajja w'abaana bo igwe ono maama wo akuzaalira omwami gw'oyagala ennyo ekikuleetera okwagala nazaala wo n'ennyo kubanga oyagala nnyo mutabani we okitegedde kyosobola okuddiza bbaawo kumwagalira maama we okitegedde naye kyosobola era okumuyamba kuteekawo leeni woyina okukoma ku maama we kuba ogenda tutandika okugenda okunyumiza maama we ebintu ebibi ebiyinza n'okumuleeta maama ofuna pressure n'akola ki n'otandika okuteeka maama mu dairema otandise olwo ebintu maama ne bwe mugamba ebintu byange era maama tanfaako okitegeera maama buli ssaawa bakusaidiya mutabani we kyokka nga ate maama ffenna tuli baana oyagala kukolera ki oli maama azaala mutabani we ne bw'onookola oti agenda kumala atule ne mutabani wa mugambe naye kati omwana w'abandi babi bagamba abavubuka gyasa abasajja bamu baba baganye buganyi kukyuka kati n'otandika okunenya nazaalawo naye nga nazaalawo gy'ali eyo ayita omuvubuka namugamba naye omwana w'abandi gw'okyunya otyo ava wano amaziga ago gonna gaakaaba oliyo bannazaala be nalindabyeko ng'agamba mutabani we agamba amaziga omwana w'abandi gaakaaba ogenda gakaaba oba mwana we agenda gakaaba bw'oba omukooye muleke agende gye bali n'agamba mutabani we bw'oba omukoye muleka agenda oba kati gwe ekiba kikulemye nze kanti mugambe
Nazala onaja nakikugamba nga takikugamba kuba nti takwagala wabula ali mukutaasa mutabani we yamumanyi nga bamugezaako ne kigaana bw'ogenda bw'otandika naye maama omusajja sente ze zirabikako nga naye mubuvubuka bwe bizanye ebizibu mu bufumbo bunene genda ewa nnyoko omumanyi kati bwe basimulina nga funa kansula bakansala babbeeyi si babbeeyi gye bali abalayisi naye wannaffe nze nkolera bwereera ani yali ansasuddeko ani yali ansasudde gwe olaba kati waliyo n'abalala tufunira abantu bangi nnyo bakansula nze nfunye abantu bangi abali mu bizibu feeyi totikkanga nazaalawo migugu yadde okutikka balamu b'emigugu bannanga abantu abo bakoowa bakoowu tebalina bwe bagenda va mu baganda baabwe nedda mubaveeko mulekerawo batwalira ebizibu byammwe waliwo banazaala ne bamulamu nga nabo mutabani waabwe bamumanyi bulungi ne baba bamumanyi oyagala bamutte kale bamutte nedda tebamutta naye nga kino bintu byogenda obanyumiza babimanyi era ne they understand anti kati kale we bamala obitegeera like emboozi gye mubeeramu ne bakugumya ne bagamba munnaye yoyo tagenda kukyuka nokola otya obufumbo oba butambula ng'olina abantu abakulema bagaba bakusapootinga byonna bikole nkugambye kimufuna leeni ku nazaalawo ne balamu bo londamu by'olina obbanyumiza ne by'otalina bbanyumiza bw'oba onyumya ng'oyasamayasama bw'oti manya nti kati wano nina we nnina okukoma mu kwasama kwange abalamu abanaakwagala be banaakwagala bajja kukwagala ne bona batoyozezza bintu abalamu abanaakwagala bajja kwagala ne bonaabeera teweetaddeko pressure genda kwewola bintu mbikampeereze nazaala waba wakwagala ajja kwagala okitegedde ate akwagale ne boneewola n'omugulira ziddire zisembayo naye anti okwagala kubamu effort y'omuntu etya mbuno bw'ogulira nnyo nazaalawo ddira n'akwagala nazaalawo mwagale nga tomutaddeeko bukwakkulizo omanyi abakazi muyina obukwakkulizo abakazi abasinga bolaba abeegula ku bannazaala baba basonda magye magye just in case nga bitabuseemu abanaamulwanirirako naye abo balaba abantu ba famire y'omusajja bambi mubateeka nnyo ku kazito wallaayi abakazi muteeka nnyo famire z'abasajja ku kazito nga bambi bagamba kati ye tukole kiki ye tukole kiffe baleese omukazi bagenda mwanjula Fatuma abadde akola emirimu mu dduwa tava wa maama buli sande wa nazaala we bwe wakubira ne bagamba nazaala mulwadde Fatuma yasooka baleese fey omunafu waabwe atagala kola yadde takola yadde kyokka omusajja amwagala okufa alayira agamba oba akola batakola mirimu yoyo kyokka ate Fatuma tebamutalase Fatuma akaaba amaziga bunaku wakubira nazaala maama bwamugamba mwana wange guma bugumi kuba emikolo gyanca kati nazaala n'atuna ngane okugenda ku mukolo gw'omwana wange kati ye bambi Fatuma wange wallahi maama nga alina oyimuka agende ku nnika ya feeyi bamulamu nga omulamu oli omujjukira gwegayo omugaba n'engoye nga yagenda nno okugaba ekimuli kya feeyi anti ng'olwo sadde ekyamugambi gwe Rahma singa kakutanda wallahi notagaba kimuli kyange ojja kumbulira Fatuma gwe wamweraga ati nga bambi Rahma kyalina okukola kona mufaati nga afaati si kyalina kyakusalawo bambi enkyanze ngenda okugaba ekimuli naye Faati nze nkugamba kimu sadde kyakwagala kalale Sadija bali mu kona nga batunulidde bwati bagamba ate yabatafaayo bali mirembe njagala ku kimuli kya mumanyi Faith ayagala nnyo yakwatadde n'akajanja Faith ayagala nnyo pink mumutale red nakamundage ku kimuli kyammwe naki kakimusindikireko hani pink onoma kati banonno bafa bambi oli kyali waabwe ejjukire yasooka mu bufumbo kati ate ono gwe baleeta si wa famire nti famire yemwagala kati mwami yamwagala mumwagala kumpaka muganda wange ze kubuulira muganda oyo yagaddeko omukazi nga temumwagala ne mumwagala kumpaka nga temulina kyakukola nazaala fey muganda mwaye kati yalina llo omulenzi muganda mwayagala omukazi ng'ayina alese gwe baagala wakubiri waliwo eyasooka mwe gwe mufiirako olwo mubadde naye mwa blending nga muli bamukwano biki n'azaala owookubiri mwena ne babagamba ddwaliro ne babagamba mwenna mugenda mu ddwaliro tulabe feeyi yazadde ng'oli Fatuma alina abaana nga 5 feeyi yakaleeta ogo
nga naye musanga obunkenke ku ddwaliro nga muganda wa mwatadde obunkenke ku ddwaliro n'okubanga siddogongo agalaavu ati kino kye ŋŋamba abakazi feeyi abakazi balina ekintu kye batamanyi omusajja asobola okukwagala asobola okukuwasa nga gwe gw'alina mu maka nga takwagalangako nga wabula mu kaseera we yayagalira omuntu omuntu gw'asobola okubuulira ekizibu kye omuntu gw'asobola okuteekako omutwe n'akaaba waliwo ebintu byawukana ebyo nga kati ali naawe lwa sympathy ali naawe agamba omukazi ono muveemu nti eyambeererawo naye ng'ayinayo wano mu process y'okuba nga butambula muli mu baana bataano agudde ku feeyi omutima ne gukubirawo love at first sight bannaye noyakofuna crush noyaga ayya n'agamba olaba ku feeyi kwenfiira ng'ayagala feeyi nga yona ayingira ku dduwa mu kyalo ne gaasi ne poti z'abaana n'ebyokulya mu mmotoka ne kafe javasi nga bw'ayita bw'agamba hani Jayden ayagala kola puupu baawe n'agamba naye mwere agamba baganda Rahma temulaba nti omukazi agamba omwana aveewa oyo gw'ayagala kati igwe bino byowooza twabonaabona twakola biki ekituufu takwagalangako but waliwo mu kaseera we yayagalira omuntu shoulder yoku nkigaana okuyiga okwagala omuntu omanyi si kyangu omutima gusobola okuddamu ne gwagala but okuyiga kitekinga time ate oyo omuntu gw'oyiza okwagala osobola omwagalira ebyaddala naye omusajja singa abeera naawe ebbanga lyonna n'atakwagala ate n'afuna omukazi gw'ayagala amwagalira ebyaddala so tolowooza nti okubanga oli mu bufumbo emyaka 13 gy'omazeemu oba 2 n'olaba omusajja nga wasiza ku myaka gyana naye nga takyategeera nga oda ni oda eve wa mukyala muto yekola abamukyala bato tobalaba omwana omukazi ow'okubiri tobalaba batera okuwasana jja n'agamba amahale gange ebeere emmotoka ne bagireeta mu sipiidi ne batunda bayinza n'okugenda bagamba omukazi asooka olinamu gomesi kiki kyolina wano ne batunda tv ne batunda buli kimu bagenda kuleeta jipu ya feeyi gw'ayagala kyebaleeta feeyi n'agamba nga singa jahani nja kwetaaga amaka agawedde enajera ne bazimba amaka ku sipiidi namugamba mpaamu emyezi 6 hani nsaba ku nnyumba bweyina okufaanana ne bawaayo ennyumba ne bagizimba neggwa temuli wallahi nga temuli yadde omuwala kyakuttemu kati nze yeeyo ng'omusajja embeera ye yamuleetera okwagala embeera waliwo ati gye bali abagenda okwagala feeyi naye nze nina abakazi beŋŋamba bano abagenda okwetuga omukazi ali eyagenda mu depression bakutwala na butabika olw'okuba omusajja mukoze mwenna omubeereddewo there are some things you need to accept in life nti nsobola okubeererawo omuntu but nga si yenze omutuufu gwe alina okuba naye mu kaseera ako naliwo ng'omuntu asobola okumuwa ekifuba yeebakemukko ntakikugamba nga nako ddayo weetegereze mu bigambo bye just wallahi kabaka muba mu just mwelabite bwerabizi gwe buli we yajjanga n'akaaba amaziga n'omuteeka wano gwe ng'ogamba akwaga takyogerangako ddayo weetegereze mu bigambo bye nabyo yayogera emyaka 2 gye mumaze yali agambye ko nti nkwagala ebigambo bino biba straight era abyogera ombeereddewo maama w'abaana bange ombeereddewo n'atandika okugamba naye Shamimu onjiiriddewo omubiri from day one tayina weeri akugambidde nti nkwagala ezo red flag just tuzibuusabuusa maaso fe abakazi tubuusa nnyo red flags naddala fe tujjukira tuba twagala nnyo waliwo nekino ekintu kye bagamba bannaye feeyo oli mukozi omusajja ye alina ne bino byagamba feeyo oli mukozi feeyo olina omukisa buli kimu kitambula feeyi kuva bwe nnakufuna buli kimu kitambula feeyi oli developmental byebyo kati ya buli wagadi oli developmental olina ideas feeyi oli mukozi kiba kitugenda muli nti nono okigamba iravu yawo kiriwo tekiriwo naye muli basirubusi wakikugambidde nawe weeteeka mugundu noweraba mu future y'okwagalwa mu mbeera naye okuba nti oli developmental oli mukyala mukozi oli mukyala wa mukisa akufuniddemu emirembe akuzaddemu muzaalira mu developmental mikisa kola biki kati alina gwasanga naga wallahi akakyala kano kalungi nkaagala era najja nagamba feeyi nkwagala yegwe gwayagala era gwe
ati okuluzinga wabula gwe mukyala mukulu bati okuluzinga lwa mukisago alabanga ebyo bugagga bye biyinza okugenda kati gwa facilitate nga family ene yokumeka eyokubiri abakazi buli kimu bakiraba just tubira okuba nedda flashback ankugambye oli maze mu myaka 10 mu bufumbo bwo omusajja ali ayina ekigambo kyali ayogedde nti nkwagala batera kyogera waneeno uwa wegendereza nnyo abasajja abayina ebizibu ebyo ng'akufuna temutera tandika na love otera kujja ng'ozze tewabaawo date tewabaayo ebyo otera kujja ng'ojjidde ng'alina ekizibu ng'ozze kimuyambamu oba nga anoonya omuntu gwali kunoonya ayogereko naani nga gwaliwo n'akunnyonnyola ebizibu bye era bw'ojjukira obulungi mutandikira mu bizibu nojja ng'omuyamba mu bizibu bino n'obeerawo n'ayagala okukaaba n'obeerawo vice versa oba kikola ku musajja yekka n'abakazi gye bali omukazi asobola okubeera n'ebizibu nga tayagalangako omusajja ne babeera egyo emyaka gyonna nga tamwagalangako nga buli waleeta emimu awulira awunya akamwa ng'omusajja buli weebaka nawe awulira awunya enkwawa goba okiwulira muli anti batomwagala abakazi gye bali bangi abatudde mu bufumbo nga tebaagala basajja nze nina mukwano gwange yafumbira omusajja omuzeeyi naye ng'embeera yali egaanye wallahi ng'embeera egaanye naye ng'omusajja oli omuzeeyi amulemeddeko ebbanga ng'omusajja alina amakaawe ekkololo n'agamba omanyi Shamimu kaŋŋende naye kambabulire ngenze mu bufumbo buno era baamuwoowa nga ne simayiro tetuuka yagamba omusajja mpa omutwalo gwa $1 ne baguleeta omusajja n'agamba banna mukazi mwala n'agamba banna yazaalayo omwana ogwo era yamubba omukazi yabba omusajja n'amala n'afuna omusajja gw'ayagala oshima relationship esinga kati eziriwo foundation yayo sirabo foundation yayo sirabo because abantu tebakyemanya na kwemanya abantu abamu bajja lwa bizibu abantu abamu tajjanga lwakuba nti akwagala naye kati waliwo abantu abeetwala process by process ne beemanya buli omu n'amanya ekinyiiza munne buli omu n'awa munne nemwogera yes before even kukwana nemwogera n'omanya nti munnange kino kimuggyako n'omanya nti okay kati ono alabika nnanyiize n'omanya nti kutte alabika ali bize ng'ogenda obitegeera mpola mpola naye abantu babakeera baleero ennaku nkyanga bali mulooji I love you abantu beesanga ku nnyimbe ng'oli yafiiriddwa nnyina n'amukubagiza n'agamba banne nali nfiiriddwa maama ne mulimu omusajja yankubagiza akakadde munoonyeze ku nnamba ye n'amufuna we batandikira abantu bagwa looks sabye omusajja w'ekirevu bannange mpulira nfa ne bwatampa yadde 10 nze ŋŋenda naye ogenda kaaba n'ekirevu kyo mu nnyumba kigenda tuuka kikaluba ekirevu nga bw'okikwata mu kiringa sitiriwaya kikusala busazi oyagala okigonza ne kigaana nze ekyo nkikubuulidde naye bannaye relationship etalina foundation ya love emenya wanendo kibeera nakyo nga kitambula butambuzi nga tebuli byagamba nti no simanya lwakiyinze mu textinga lwakitantextinga nga mwenna mwenoonya kola omukazi love eri tuwe lwakuba abakazi olumu tubyagala nnyo okuba nga bigwera nnyo okusaidia percent kati eri one-sided eri one-sided because we mtu mba mukyagala kyotayagala omusajja kimugambe ne bwaba kwana bukwanyi totya nti anaagenda bw'oba tokyagala kimugambe mugambe manyi hani kino sikyagala tekijja kukola ajja genda kutegeera mpola mpola okitegeera naye kati abakazi mwekkiriranya ekisooka osooka n'otunamu mpezeza emyaka 28 nze feeyi musajja wuuna annyambye azze kati ate wuuna aboggola gwe ne weetonda nga yaboggola mukyali mu courtship omusajja n'aboggola ate gwe ne weetonda mugambe hani kano akakuboggola kano n'okakansolingako bulungi n'omugabo laba kano sijja kukaagala wanaaba mutuufu ajja kukitegeera era akikyuseemu naye bw'ona omuleka oba omulemaza oluddako wanaava mu kuboggola agenda kukuba oluyi era ogambe bambi yanyiize namunyiiziza kyekituufu nnyiiza n'ayitawo bambi nga kitegereka alina kunkuba oluddako tteke oluddako egenda kuba tteke omwami omuntu wo gw'oyagala mugambire ebintu by'otayagala like ate omuntu gw'oyagala lwaki oba omutya okitegeera omuntu nule maaso mugambe hani kino sikyagala kyova olaba kirungi nnyo okwagala omuntu nga mukwano gwo ekisookera ddala abeere mukwano gwo nga y'amaanyi nga kyaliiwo nga musobola okwevumamu musobola okugeya abantu nemugeya ne muddaawo nekimala nekiggwa ne muddayo kati mugundi mu serious life neba kama katonda kino ekya famire kino eno
ojja kumala ofumbiro ojja kubira abakyenkugamba nti olina okuteekawo leeni sikugambye nti bawalani naye olina oteekawo akawuzi woolina okukoma ku bbo ako akajanja ka mwami wo tannadda nti mulamulama tannadda bambi abagga omukubireko kajanja osanga nze esimu yange tagirabye nga agirabye bona okubira muganda era nti muganda bwagikuba akola bw'ati nga tumaliriza akola wani Mamadi oliwa nkoye mukazi wange kubira amasimu ga kumukumu lwaki omukwata omanyi naye akajanja kamuli bubi bamugambye wafudde oliwa soko mbuli oliwa amugamba ndi wane wa maama tekyanyumyamu tewamugambye nti ogenda wa maama namugambye omukazi akajanja oyo naye oba yali yaddiba nga wafuna bufunyi ng'emyaka gyamuggwako mukubira omugambe biyitirivu kati ne maama omuvubuka abawalinaga maama obwedde amasimu ga kumukumu omwana wange bwajja okunkyalirako naakuba amasimu alinga te ogenda okulanga omusajja akwata nakugambye ndiwa kati ndi wa maama nga maama omukazi oyo yadino bw'otaamukome kajjako banamu naakajja naye nze sigere sobola bufumbo bannange obeera kunkotebera kubugagga olaba kati naffe abakazi tulina okuwaamu ekintu kyetugenda okwejjamu kyekino omusajja bw'omukubira essimu ebeereemu bwagikwata n'akuyamba wakyali abasajja balina respect bwakukwata nagamba hani ndi ne ba boys oba ndi wa maama don't call again nagamba hani ndi wa sawa 5 omusajja bw'aba kubira nnyo nga omugambye ngenda ku pati ne bashamimu kikola tuwe kikole tuwe wenkusaba negamba hani mbadde nsaba kugendako ne bafeeyi autu nonzikiriza nompa n'obudde nti sawa zibeere 5 bai sawa 5 obeera otandise okunkubira 5 wakubira seba aba mutuufu anti aba akujjukiza nti katobola esaawe wakubira ku 5 aba mutuufu bw'osanga omukazi nalwagamba gwe kafumisi kiki omukazi yali ambise izisigala kyekimu ife abakazi batabuse nnyo onzijukiza sinaali yeyo nali nfudde omanyi nokolo lwe nasirikako ebigambo bikuwedde byanzigwako ate kyeyayongerako kyo kyali kika byanzigwako nengamba abakazi batabuse banyiivu waliwo eyabanyiiza kyolina okukola kiri kimu communication omanyi communication webula mu relationship byonna ebintu biba bifu bw'oba olina woolaga as a bw'oba omukyala as a responsible person oba omukyala yenna wamubawa ekitiibwa omugambe hani ngenda kugendako wano naye ngenda vayo ssaawa 5 weziwera 5 ng'emboozi ekyakutta akati osobola omukubirako n'omugamba hani essaawa nge muntu bali tebannasala keeki naye ng'ekituufu waliwo olugambo lwe batandise ku 5 nga olwetaaga tewetaaga ddu kunyumiza waliwo nno mukwano gwange bw'agamba 5 omusajja ku 5 aba mu mmotoka wali amanyi okugenda bwati namugamba hani kampeeyo ekirabo kyange naye ng'alimba waliwo olugambo lwakatandika nga lupya ng'atulinda tumala oddunyumya luggweyo anaja n'agamba bannaye mulwanguye mugambye eddakiika mpaayo kirabo abakyanyumya olugambo lukyagenda lugenda tuka ku climax oba nze ŋŋende nagamba banna muluteekeko mu ggulu olugambo lw'abakazi munyumya mutudde ate luno luba luggwa omwana aleeta ekisya kati nga waliwo twalunyumya faida n'aleeta akake ekitufu awo tosobola va omusajja newaba akutumya ogakabankuba omukubi mbooko oyo olugambo lwa faida naye sobola situka olinde bweyodera fa miliyoni tukwano miliyoni babola olugambo naye saasituka producer enebozi yaffe tesobola kuggwa mukwano musiibe bulungi bannange nammwe temweraba Mimi's Glamour be banyambaza mu banoonyeka okusapolo ate abankuba ebifaananyi babayita eco photographer and videography nange ebizigo mbijja ku Bubbles Beauty kamala okusaba wano jjako tumale okusaba ebizigo bya Bubbles. Executive Media. Focus, innovate, succeed.